Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Kinyuma nnyo ennaku zino nkuvaako wooli n'ogenda ebweru n'okyusa ku bulamu kati wulira ekipya tuleese Friends Road Trip tu Zanzibar tutambula mu kikoosi okuva wano ne tugenda Zanzibar mu baasi okuva nga 12 okutuusa 19 Julayi ennaku 8 twala lwe tusimbula e Kampala tujja kuba n'akasiki e Kampala ate bwe tutuuka e Dar es Salaam tuwumulemu lumu olwo ne tukola white party nga tuli ku boat cruise olwo ne tukkirira e Zanzibar singo milioni 2.5 ate kapo milioni 420 okutambula okusula ebyokulya byonna biri ku ssente z'osasula olwo tuli Zanzibar n'olaba Stone City Zanzibar Nakupenda Island Prison Island okuwuga mu Liyanja Indian Ocean osula mu hoteli gye weetaaga ebintu byakutakala kulya ku ssente booking akati tukomanga 10 June okuwandiisa abantu noti 788 oba WhatsApp noti 783 oba jangu ku office zaffe wano ku Namirembe bus terminal ku Bitaara okulya ssente si kulya mwana tewali kye tulijja mu nsi muno mujje tulye ku ssente zaffe tambula mu Friends Road Trip ogenda olye ku bulamu e Zanzibar. Abantu bangi bo balowooza mu ddagala lyaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala ggumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batera okutubuuza temirayo nakyo family planning ku Biva Organic tugukozesa omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa ate enkozesa yagwo nnyangu oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala ggumba ate nga yeesigika omuntu etajja kuleeta side effect era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa ni mutyono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system ate mbofu n'ebizimba ate ozibikira enseke ate akuyamba n'okukelenzinga woyagala okuddiramu okuconceivinga tekikutwalira na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide kati gwe munaffe abadde yeteekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munakyo therapies osobola okukozesa ebintu Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu ye nakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Bina kisinga Ebonies mu ggwanga lino kali sina kyensobola Ebonies erina abayimbi. Ina abaana abayimba Baani mpaayo. Wali abaana abayimba lwakuba nti tebavuddeeyo talent yaabwe kugiyongerako maaso. N'abaana gye Wakimanyi buli John kimanyi wayimbira mu New Eagles ya Geoffrey Utaya Honorable. Gye mwesanganya Giovanni Luzinda ne mweganza. Ate Giovanni Luzinda ate jidde wa mbozi ya. Ate nze nnyumya mboozi. Nze kyensuubira. What I think. Nze bulijjo mmanyi oyimbira mu wa Geoffrey Utaya Honorable Geoffrey Utaya New Eagles gye weesanga ne Giovanni Luzinda wamusangawo. Nga omanyi kyoli mu industry bonna abali mu industry era bonna wasonga Geoffrey Giovanni ye mukwano gwange Audio Vibes mukwano gwange Rachel Namiro bakwano bange ba Robert Rota bakwano bange naye nga sali mu kibiina naye bwe nali nga sinaba kutandika kuyimba abantu abo negombanga nnyo abantu abo ababeera mu Ziba ni Eagles yatandika sinatandika kuyimba you're young. Not being young, naye nalimbe. Banyo Eagles yakajja. Iya naye nali sinatandika. Nali manji wali. Yandoza Dr. Bossa yangamba nangamba. Flash, I believe you can do better. He didn't lie. Yangamba you can do better. Tandika okuyimba. Watandika okuyimba. Tandikira mu Kerezia oli muwadde nki? Ndi mukazi mulokole. Olokosaba kula wakuza oli mulokole. Nkuze mwembuli. Chovola asinza ati dukani nnyo. Kyova kuba make-up. No make-up. Siri muntu wa make era singa sali mbine ebintu by then no bulamu bwe nino obulamu bwengezaako okweyingiza mnenga sibwe bwange nze ndi muntu you're supposed to be a housewife not as such but njaga nnyo okubeera nga ndi reserve nnyo ndowooza so senga tewali muyimbi senga okola ki ekyamaza singa ndowooza nina nali nsome mawulire naye singa ate yenzo nabeera mu
kuwandiika amawulire eno oba editing nga siri nnyo mu field ebisi. Webale buteeyerusa. Bannange. Abayimbi mwerusa gwe ki ekyaggaana ssente? Si ssente naye ekisooka mu byonna I'm proud of my black color. Nekyanze ndi mugayaavu. Ekizigo kiriko lutiini. Bane kyetaaga obudde. Nze ndaba abantu. Neka tulina kati empisa ffe zetukuba zi IV. Tukusa ku ccupa nga ya bweru. Nabyo olina kugenda okugulira empisa. Ngenda kwambadde music. Ngenda kwambadde music empiso. Kati oba omanya sibisobola. Lwaki? Kati olaba obulamu bwange buno okedde teekako ekizigo kyotambula. I like that. As kati gwoli celeb, as a celebrity, then as a lady, like, kati gwala tolina makeup, but you're looking fine. But still, you're not contented munadamu abayimbi abakyala. Abayimbi abakyala kati gwe nadda obala kwa ajadiyamu wali namato of. Naye abakyala abayimba kati beerusiza ddala gutwabanga mukuze wa bulaka kati mweru. Kali nze nkugamba. Ola Ebonize. Si buli aliyo nti mweru. Neze nina omuntu gwe nasangayo n'angamba olaba togenda kubeera favored. Alisiko tangaala. Nange kye ngamba abakyala. Abakyala tangaala mukko mukyala aliyeyo. Nabagamba kale balekeyo okunjagala sijja tangaala mukko. N'ekigaana. Wagaana okwerusa. Nagaana. N'ogaana otangaala. Oli ampa ne advice simaba ayina empeke simanyi zikola. Ffe tulina empeke, tulina n'empiso ne drip. Kati okolindeko. Seerusiza siriwo. Bwe nakuba mbalyako temwamu. Tekikwaffectinzeemuko okubanga oli muddugavu mu industry y'abeeru. Ekisooka sajja sirinoonya basajja nti nno njagala bandabe nnyo. Aye n'ekirala faani anjagala agenda kunjagala lwa ddoboozi. Sitagenda kunjagala lwaki? Lwa kkala. Bw'oba njagala lwa bweru, oli abeeru abalala bajja okuwagira. Ajja wagira abeeru. Nze Gwakuleke. Sigenda kuba mu buddugavu. Kati okuyimba okutandika mu primary. Nga obimanyi primary oba oyimbako bwotyo naye. Anti abambe Uganda basinga mwina kano natandikira mu kkanisa okuyimba. Manyi buli muyimbi mu Uganda yenna atandikira mu kkanisa. Munayo okuyimba tekwebuliza era oyimba naye okutandika serious nduza nali ku Buganda Royal. Wane Mengo. Nze ni mwana akabaka nasomera kabaka. Olwamala form 6 n'olumba e Bulange. Nze nalumba Bulange. Kuba nzijukira ndi mwana akibuga nkulidde Nansana awo. Bakuzala Nansana. Mwana yo w'obulenzi era abantu w'obulenzi Luweero. Abana Dr. Muyingo. Naluweero nze omukukutivu. Omulya nnaka. Proud okitegedde. Proud Munaluweero. Nenga. Luweero batajere essaza lya Saturday Luweero. Bulemeezi. Anze ndiwe Singo. Singo mpozi. Mityana. Then ate tugenda lye mubende buwekula. Yenga muli baawala. Mama, kyogedde kyaki. Kyogedde kyaki mukwano. Bweweerwero nga munya ekigbo ky'essemuto ekirimu ebinnya emmotoka ebwamu bwekinyugira bwo. Liri ddala nze ndi w'obulenzi town. Ngako w'obulenzi parents. Eyo walako kati nze ndi awo omugezi Kanywa Mugule oba Honorable Nakate. Wamwe oliweeyo. Kati Nansana ojjayo okyalingayo nani? Ne mami. Mami ng'akolera Nansana. Ng'afumba kigere. Mami teacher. Oli mwana wa madam. Ndi mwana wa musomesa obimanyi. Kyakaba amaze empisa. Twalyanga obuyinja mwana wa musomesa ng'obuuza okuva ku Yesu amala ofukamira nti mwana wa madam. Mwana wa madam yabuuza okuva ku Yesu amala. Okimanyi nakatandika okubeera nga mpita ku munne mga nkulamusiza nnyo. Naye dda afukamira. Mba mpulira nti ensonyi nga nswala. Namanyira nnyo fukamira. Mwana wa madam tolina mpisa gumanyi kitegeeza. Kati omaze high school awo olumbye Buganda Royal. Nanye mu Buganda Royal. Mbadde waawo. Lecturer mta Mr. Mugwanya bambi. Yansanga ndi mu script tuyimba. Wali kato. Bambe nga akwogera ekibuuzo ekibuuzo. Mpaako toliste yakuba ekibatu. Nedda baba. Flash love. Batu buli mu industry naawe obimanyi. Naye nkubuulire okimanyi nti nze Mukama nnyambye. Ntya. At least kombade ne management sibadde konze kanti ntobanze. Ne management basabira ddala ate management egamba bogaana tukaka ku promoting aluyimba lo. Kalinze management entandise nayo. Naina manager ange Kasarob. Bambi yali musajja mulungi era my bro I salute you. Taina kye yali angambyeko bwe kityo. Era bale bagamba simaya mulaka mwaya ukanye yakusabye ekibatu. Ninga people can fall out. Nekiranze ngamba abantu. Gitwali nga tutesa temwali yosijja bagamba right to yawukanye.
ntwauka agreement wetwagikolera tutuveeyo temwali mu media tutwali mu media katulakyali mbireta mu media nga tulimalidde kati mwali mugwanya sporting talent wali wesimbawo ko kubwa GRC Girudi just yansanga nga wowulira omuwanga ali muli atendereza n'owulirizaako nomana omuyita wali mulokolera kati wali mu scriptures union tendereza mukama singa si mukama singa si kabaka twandimaliddwawo ako nakaba bakajja mu Zabbuli 126 oba 126 had it not been the Lord Anjekebere wa. Musumba Shalom. Njagala kudeita. I know. Njagala nkulage kiri either Zabbuli 124 or 126. Anjikulage one. Psalms. Had it not been the Lord. Had it. Had the Lord. Yino. Zabbuli 124. Ane mukama. Nisi kuchuka nayenze kuola bonnali manyika nani akoononye wallahi simanyi nagwa naserera nava mu kisa bambi komawo singa teyali mukama ku side yaffe Isiraeli yogera singa mukama teyali ku side yaffe amawanga gatugogolera bino mbiza mu luga biri mu luzungu sebo wasoma ye mukama Katonda obadde Yesu tegedde singa tabadde ye nandi maliddwawo naye nga mpita bwempita nno olina talent omanyi okuyima webale kusiima ssebo nga manonno njagala tugenda wali eri ku Kisaakye primary onyambeko tendeka abaana nze wali musomesa ndi student nze gola mbadde nayimbira byange mu scripture union simanyi nako ate ngamba tugenda somesa abaana nga nze mpedde nantwala tuyigiriza abaana nga tubayigiriza Mulanga gwa Ssaabasajja naye nga tuyigiriza Basomaali baki tebamanyi Oluganda ali nga balumanyi ekironda yawo bwe twalondawo bagende mu studio walidde kamere oli akkanyo ke baakaleeta kati nga tugenda mu studio nga bayimba awe yagambye naye oyimba bulungi sisi kuwandikirayo akayimba ka gospel Mr. Mugwanya yali asomesa ki? Yali asomesa radio production mbimanyi bagamba student of mass com yali asomesa radio production kati bami nagamba waki kuyiiza akayimba ka gospel kitegeera naye nga nange ngamba kankole ki kanyimbe nga mpandikira kanyimbe erinnya lyo kitange mwali mukopa ka Juliana kanyimbe nyimusa erinnya simanyi naye yali amwagala nnyo kwampulira kwatanse kanyimbe nenjukira kanyimbe nyimusa erinnya lyo Yesu Mukama kona otalinze nandibadde ntya na bino byonna Mukama ebinnuma bitwale abalabe bange banjijjeko olukongolo kati olwannanga otweninga tonnagenda mu studio agakankwandiikira akayimba ogenda mu studio yasooka kawulizamu nga mami omugambawo enwali ekitambula ku ssomero oba ali mu hostel nga sinnamugamba nali mu hostel tamanyi nti nno enwali ekitambula maaso nonenga nnyimba basago basooka kamuwulizaamu nga mpita nali ngenza oba nakwegayirira nali siina ssente zibulayo nga ŋŋamba naye gwe ebyokusoma ndowooza wandibivudde nako ng'awulidde ku ddoboozi lyo kweno talenti gy'olina obonaabona mama nange kyannemesa okuyimba nakubira pandemic awo producer yaŋŋamba gwe Shalom lyama bangi onahiti teyakyukka kisaasi ku bitaala eri kyalina hit oba gwali guhito naye nze nayimba akayimba kakanyimba aka gospel kakoma mu green shade ya Buganda Royal naye buli muntu alina story tulina green shade nakubanje sijja kuvaayo era still naye mwe Katonda abayamba nze sijja kuvaayo kati nze nkyali wakivaamu music namuta kati maani nate osobola kankozese mumwa osobola okuyimba kati okubyeka baasagamba lekeraawo ebyokusoma aŋŋamba naye nesikitwala nga kikulu kati tumalirizawo tugraduatinga nze ku graduation saayambala gawuni nti oba ndirirawo nekuba ebifaananyi
twali mu kuyimbira kabaka nze ngane kabaka yajja kabaka yajja graduation kabaka yeyantikira ku graduation yafe kabaka era yankwata ne mu ngalo nkwatamu zikyali no kabaka sakwata mu ngalo paka kufa era wano nkutte musaba sajja chuchu kanange mulina eseza nali mutufu obutana wali mutufu kabaka nyakwata mu ngalo ne kyali wali kabaka yangu esanyulya nawulya sagulira muna mami yajja graduation mami yaliwo nakulaba nkaba saba sajja amaziga ebiroto byange ukitegeera nga bituukirira kamera ziri ku akawala akaddugavu akatono ne munaye twamaliriza nsigalaawo nga obimanyi naye nga nkyagendayo ko ne muyambako Mr. Muganye babeetaaga okuyimba sinaba kutandika kukola lumu nga nnyima transport wange obudde bugenze n'okudde nansana anyima transport yakusasula nga nno za training nga banya basomali anga kwetu onedda nagena bwe yansasula mbambi kumpandikira luyimba ne studio teyasaale n'ekikumi kati nga munaye tukola ki anyima transport nga nyiiga nga ngende wa Dr. T alina studio awo Emengo Dr. T omukwalo wa Mita Ruth nga tubeera awo mwai mwonge java nagaba ne beetaaga abayimbi mwebonizi mwonge yali muyimbi yali mwami yali awo so kati ali na USA beetaaga abayimbi emuga era gwe nambiru genda kati akaddugavu ndaga werinda bayobeera ebonyi bali bana nga beeru byeru birina nyash zenga manye obweru bwe bukola mwebonizi emuga agenda sigenda sinanga ndida tugende angane ono mwami Mugwanya Mr. Mugwanya sikia kudayo mukolera kangende mwebonizi ngamngamba tugende osule na wange nasula na mbiru twakira saaza ina babiri nga tuli eri etuke mu kitundu nga tetukyali waka nga tumya transport twalina mu nambiru yali alina mu kasente naye obuzibu twalire tetunasiiga njala bali baagala maloboozi njala ati tebayeru basita bali abantu abeeru bafauzi annakiboneka onyani anda udoyo omweru Aunt Julie bonaba Aunt Fauzi abonanga bali ngogamba ki nali abaddugavu anti baliyo naye ate by then abantu abaka kati baddugavu naye abaana abaliyo emabega wali eri abaana nga beeru bangi nagundi muddugavu Evelyn Namulondo Ivo mulaba mukwafu Ivo mulaba be bantu abamu kube natunulyanga ne ngaba naye yes ngomwegomba omwana muddugavu ejukira kusinga obukulu akuzaala Eva mukulu sinayogera kigambo kyonna kyefaananyiriza Eva people power ali wano people power wewo zena miro yangambye majanya miro mukwano gwe majanya miro yangambye Evelyn Namulonda wa people power tasala muku kigambo bo yangambye interview jeri kati ngate munya chutex obudde bugenda bayina akacupa awo kali akachutex nganyi kumanya agenda okukola pecho yanyi nganyi agenda okusimba fembi tukira kuvadda site mutunjo wanjala wakuteekateekako njala kati nga tusiigaawo nemwesaako nga womanyi nga ayiseeko empewo kati akwata ebimere kitegeera naye netugamba tulina okugenda nga basita twalinamu ebbiri zaffe ezifikkawo netugulayo fanta wa 15 n'ekindazi tujja kugabanira wali nemugabanye ng'oli muwala mulungi oli ku campus tokuula basajja okuula tekiri mu by the chaka tekiri munze kubadda fe ku campus abaana nga baatukaliza chaka abaana baali bagezi chaka tize nalimu obwafala bungi anti obulokole obwakuyamba nalimu obwafala bungi tutuuka mugundi tutuuka bulungi mu VCL tuyingira ng'abaana bangi ekabuuswawo ng'abaana bangi bali wali abalungi obawigi abeeru amabeere agalinga omuyembe otunulira abaana n'ogamba kati nze wano ndagawa ng'ebbeere liringa muyembe bweriti lirungudde kati nga gwogamba beeru bulungi wobusimayiri ogamba buno bu eye pencil kana buno obubanga obwoya bw'embizzi buno bateeka wano obuyitamu lashes obwo ng'abaana balalamu nenga kati wano mpiseewo nti kyali wange jjukira namuga ngena yimba kaliba nolimba Dolly Parton Coat of Many Colors my mom hey yena ngamba agena yimba Whitney I always love you nganya okwanyika eddoboozi ng'eya Shalom Anda will always love you hai onyasuka omukka okola ki nokkiriza esophagus
omwana ngeta nga muntu ayimba obinganzi lwaki self-esteem yange atambudde amawanga taba nga muntu ayimba bubi nga shalo nenze nfuutuka reggae kyekyakusuula kale nobadde ozambu olina munno abantu oli nakujjonkeranya ku channel yo n'agamba kamunonye mujjo naye atolawo omuntu waba kusaidiyo mbadde kusaidiyo kati mutuuse mu VCL Dr. Bota abaniriza naye ayimbanga tetunamulabako tuli eno kati waliwo rehearsal venue gye baali batudde bo nga bani abalimu abali babasunsulaawo bonna nga obamanyi mwebonizi baali batudde wali nga batulidde n'abatamanyi kuyimba ne bosi yennyini yenna nga naye ali awo kati fe twasooka eno mu high five batu briefing twali obanga tofuuwa tosooza towanda era bambi mwami olanya najja n'agamba bannange mwenna njagala okukola nammwe naye mugenda kunyamba omuyimbeyo olw'oluganda lumu n'olw'oluzungu lumu naye njagala mubeere bold be yourself be confident niwajjawo ne mwami mukiibyawo yali atendeka amaloboozi njagala muyimbe njagala okukola nammwe mbisobola naye buzibu buli omu nga n'ekirimi niwajjawo omuwala kyesirimu erabira muyitanga Joan Katende naga mumuli mukunywa fanta nga tugenda kuyimba mugenda ffe amaloboozi temugenda nayita wonze ono mulawanyi mwami Katende nayi Joan Katende yakati muga kuyitawo tetugenda nayitawo tuge tunywa soda tufa amaloboozi kamukwano gwange yali mwogezi namugamba gwe Joan Katende oyogera ngani ffe tubakize tuyimbe emyensi omuntu gwe yakalaba nikugabe baedi twayirawo ali tatya nga nambiri tusirike tukoleki tugende tutuuka batutuuza nafuula nti nsembe emabega ddala basembe yonzi abaana bagenda bayimba bonna bayimba naye nga bali waliwe bakuba mu ngalo kati nze ndi eno buli wentuwe batuuka nga nzira emabega nzira kwasemba nsobola okusemberayo ddala kyali wange atuuka ayimba ala olumba lwe nagambye okuyimba si lwe yayimba olulwo bali mpulira kalibu kyokka nga yagambye buluma endwadde ziruma yayimba lwange naye omukwano ogusingako ku ebyo kuba akafaananyi mukubo gyoyita abaagala n'abatambuddeko babiri olumanye naye ndwogedde naye gwe oli bwobwo ng'ayimba luyimba lwo teweefula ewali mwaga abantu lwaki nalwetegekedde lwenkulatidadde mba ntogatawunzeko luyimba of course nga Rema yandi mu mutwe yakanyimba oli wange mutima gwa inisikakana oli wange kati nayimba aleeta Whitney kumbe tasobola kuwanika nga nze wempanika Shalom. Mpanika naawe okirabyeko mpanika eddoboozi jawo mutima olaika olina gy'owanikira naye wani kale olizaala abalenzi bali kibagamba olaika olina gy'owanikira munaye ng'akola ki ng'ayimba kayimba kanga mpulira ng'ayimba Whitney kyakosaamuko kyankosa ne ng'akyali wange naye nengatawo obwongo neŋŋamba njayimba oli wange neneegumya kati nga kyali wange akola ki ayimba kayimba ng'ayimba Whitney ngamba biganye eddoboozi bwe yagamba bwe yabagamba biganye eddoboozi kanonyeyo olwangungu ng'anonyawo olwangungu yo bayimba lulimbi kati bamwagala olw'okubanga nange mba mwagadde nange nakyogera nange nkwagalirawo era ayimba bulungi naye awo okuwanikanga kumutawanyaga nange kalinza okuwanika kunnemye mbakolera she was bold she was too bold kati ne basanyuka era kyemmanyi ekyamuyisawo the boldness bamaliriza bonna nze nzija ali mukateekaye Flavia I'm Sharon Flavia Nantambi. I'm going to sing Coat of Many Colors by Dolly Parton and Oliwange by Rema. Ngabakubenga lubambi nenga ntyankankana sisoana kusitula kigere ya shivering. Yeah, shivering. I'm back through this. I go wandering once again. Back to the seasons of my youth. I recall a box of rice that someone gave us. Kalinga nyimba. Tebagwe ddalu. Kombe. Boss wange muntu wa oldies azaga awunga naye nga natudde bwati azibirizo manyi olowooza takuwulira kumba awulira kati nayinayo nkyazijjukira waliwo omwana mita agiswaga oyo then ne Joan baali mabega nga bakola bawaga bandaga nti nkoze eki then nga nyimba oli wange ngaawo basanyuka nga batugambudde itsoke twegeeyemu tugenda nga bajja gwe kati n'abalezi bandako Pedro Matov n'omulala
mujja muimbere tubitegedde nze ne Nambiru nga twagenda kumbe mwa abayiseewo kumbe fe tuyise bwe bakola babi baluga bye muimbere tubitegedde mujje bizitujja nga tutidde tutuuka munda nga ate baluga muimbireko ku byuma tubesimbira nko ku byuma bya live bulijjo nkola ki tugenda mu studio oyimbira mu kinabiro gyo kubira concert zo nga ate mukyuse ennyimba tuyiyawo nga nnyimba gondi it's too late lora Dolly Parton wakuli wajjajja ngo agala nnyo no njagala nnyo Dolly nnyo bambi kati nga nnyimba oluganda nayimbala Juliana mukwano tobana kutya ngumidde kugwe nkwagala nga bwoli ebyange olwe nayimba aye nga munaye tebatusiima nga tebatusigaza nga bali abeeru nga bagenda omuddugavu owangudde omweru for the first time in history omwala omuddugavu yawangulako omwala omweru lwa ddoboozi nkwano nga mpangula nga ngamba bannaye tutuuka mu ofiisi okwogera naffe mune batubuulire ebigenda otambula batunuulira enjala nga zonna zifaana baga mmwe kiki mubeerawa nga ffenna twogera ekifo kyekyo mubeerawa kize kitya nti muwangudde mu embi omulundi gumu tetumanyi naffe batyo nga tuyimba oyitawo nampitawo kati oha bw'avaamu kati otandika otya olimba olusooka waliyo twalina music tantal yali lwakubiri kati ya Ebony's music tantal kati awo batugamba bayiryawo ennyimba basooka tugatuddemu ennyimba enkadde ne bawina omwana mita Hildi bamuwa Charlotte gwe bakuwani tebampa luyimba lwaki tebampa luyimba kati waliwo basita be twasangawo ndani abo ba Hildi ne Charlotte naye laba bakomawo kula Bonita kale simanyi naye nga bakoma gwali bawuliddeko eno wabwe nga kati bo be baawa ffe ze tebampa luyimba waliwo omulenzi yayita Give Vocals ne ku TikTok Give Vocals n'agamba ng'asobola okuba producer ng'akuba bulungi ennanga ndo producer ng'asobola n'agamba Flash jangu tugende tukole omupiira batyo lwo oluyimba bayita omupiira lwa Ebony's jani tugenda mu studio bayireka batwale yonna mu ba studio gwe jani tulukole nga ngenda mu studio nga nyumba labeka bambuuza kinkabya kyeki oba ndi mulwadde njogere nga nduddamu ate tebanzikubira engalo ne bansiima ne basanyuka nyo ne bantika ne mu programu nga saabadde nago olina okuba ku music kantanta era ne ku tantalo natandika okubanga gye ndi bulungi nnyimba olwose ovudde nasana gyali obeera nkyaliyo baba basuzanga abanga transport byaba facilitation mu kusooka batuwayo sente ez'okweddaabulula kyenzijukira mu kuyingira abamu bagamba mu Katende omuwala ayimba bulungi naye labayo waafaanana kindazi n'abagamba bangi mwajja bwe mutyo mwami Katende yabagamba bangi mwajja bwe mutyo naye mwakyukira ddala Mukama akimbalire n'abagamba naye ajja kukyuka kati ng'atuwa sente tugende tweyonje enkeera ng'alituwa oladdako na dansi byakaviiri akapya ne batya n'abagamba mukyala yampitanga mukyala Flavor jangu bakulabeko ndowooza mulabye kye nnabagambye wakyuse Flavor only 2 days she has transformed kibaita sente bambi buli omu n'asanyuka banyaniriza bulungi kati kw'Ebony's era oluyimba olwasooka omupiira gye lulina ku YouTube yange omupiira bambi lwali Ebony's olwaddako awo lwaddako olwo nga mpulaaninga Flash omanyi waliwo oluyimba lwe naye baleta Kyesuubo so Jovan Luzinda yalumpandiikira ozze bulungi Luzinda omusanga ku Ebony's yakwanirawa ale yankwanako bali bannange omwana oti yankwanako bro teweegaana mu kamera ntunudde Jovan Luzinda tankwanangako bro kati wamusanga waje ene bakamba kusako kankusibiddawo kati omusanga wa Jovan Luzinda bironga omanyi nti baga okumanya kubayimba yako naina mukwano wange Rachel Namiro ngali mudhani Eagles Rachel Namiro yaliwa yona wa sente manager Namiro yani akabaka KBS nga bali ku buliri the song was nice next month I don't know I forget it yali mu room nga mulimu omusajja luyimba kwagala nnyo nyongera kwagala nnyo buli kana kunyongera kwagala nnyo wankola kyo kutuuke nali manyi KBS alina mu shares bakuba oluyimba olwo covid nga yakagwa
nsaba nkuwe nga bakuba oluyimbo olwo zonna emanyi KBS ye era Namiro yangamba mbu siye kaya kayimba kalungi so just ma selector Brian KBS gaali maanyi naye mukoze ku kyamaanyi mwebale ajja nawe kiwulira mwebale mukoze kyamaanyi kati Namiro musangane ku Ebonies simanyi geji twakolektinga by the Namiro nate yali mukwano gwange yantwala mu the New Eagles okunda gabana ba the New Eagles eza waibako mu New Eagles sayimba yoko nakugambye sobola va mu Ebonies nenyimba mu kibiina kirala mu ggwanga lino Ebonies yesinga gwe kama yimbi aliye ava successful mpayo anize nkugamba kati gwe mpayo njagala mpeyo mu yimbi ogu wa Ebonies ali successful tebagala bwagala tebaliyo naye ekisooka mu byonna oli boss yakyasinze nze navaayo naye ye wantu wensinga okwagala bakuyisa bulungi teba era by the baninyise ennyonyi bakola kikati mbogereko ki nogende Dubai nengendako mu America nze nantambiwo nantambi mpozi ndiogende chaka buli ntambi abamudduga kwanye Franka ntambi kirabika buli ntambi every ntambi and ntambies they be black what even is ntambi is the boy is the black one namnolumbi America olwo maama awulira akyalaba omwana we naye kimanyi ti nno mbeera mu Ebonies basooka okunsasula bampa sente ze nali susubira mu bulamu eseno nga sikwatako my first son nali nkoledde weeks 2 boss nampa $30,000 ne baŋŋamba tusonyiwe ozze munnange ozze leeti naye twagadde tukuweeyo kasente akatonotono obeeko kyokola ki kyeweetereezaamu nzijukira batusasulira ku Labonita nalinnya boda nga sente nzikwese eno munda mabeere balemu zikubbako nalinnya boda paka waka zaali 8:30 gwa kiro n'enkonkona mami naggula mukakolawo nga enkokona nampola akole kyaggulewo bale bayinza okunkulira ne bantu bakusereza mami nakonkona naŋŋamba kiki nga bambi wamanya nti nzija neziba mekasi beera atunula ninde ne mukamami sokogalewo nkunyumize naggalawo nga mami sente bampadde nga zange sizizo zino zange $3,000 mami tukolemu ki ngesanyu linzita katono ogule poloti zisere zinasooka juke binasooka okukula enkeera mwasooka kugula kanyama mami jukira ali mukozi nga yiye kwasenza ine essomero oli mwana wa mugagga ekitegeeza twali bagagga ne kati lwakutulabira twalina ffe essomero danasa na Miracle School nga lyaffe the Miracle didn't last too long Miracles I went away the Miracle needs a miracle Miracles now need a miracle mami omulaga sente $3,000 by the bambi yaita kimanyi nti nkola n'okunti nayingira n'Ebonies awe munnyonnyolera kana njaga munnyonnyole tolina bulenzi nga audio vibes obukusumbuwa obw'amaviiri kati by then ate munayi nali siri muntu w'abalenzi nali siri muntu you are focusing on your career focusing nga kale era munayi tobulayo ki bagambako naye nga ate Ebonies yali enfuula nnyo bizi okusooka nga tolina budde bwo ngubeera too busy buli kaseera kati wamiitingira Giovanni Luzinde Giovanni namumiitinga ne baguuni Rachel Namiro ye mukwano gwange yandaga Giovanni abo embozi yamanya egatta naye ate ba Giovanni nange nabalabanga bulayi bami nga tubeegomba kwa bali nga star already ye ba star nga alina kayimba kyakamufuula star ninga mtamivu etamiro lyalavu linzunza era kati kamuggwako ettamiro lyamuggwako kati si mutamivu ali soba kati munnaye yali mutamivu naye kati gwamwamuka so bambi Giovanni is a good friend era simuyinaako buzibuzi kubanga singa ate yali boyfriend of course is your friend kuba munnaye omuntu gwe mwali mweriddeko tayinza kuba gwolina obukakafu bantu babimanyi bayibe bambi oyo nedda wagana omulya oye waliwo omuntu gwolabanga bwomugeza ne mukola ensobi mujja kwekyawo koli abalala nga toledde gye banyuzinda nekirala nze kiri bwe kiti abayimbye kyova bafuna YouTube Facebook bulonga nenga buli gye nago nkuba kuba mati wa Facebook mati era mu followinga bambi family yamwe njimirizaawo mpaniridde family yamwe mba followinga I even show my appreciation ku Facebook mbalina cash etundu ku family yamwe
okoze kyamanyi babizaawo sibalekeredde aye bw'okitunuliramu n'okiraba kituufu oli mutuufu nkwagadde gwosegedde kati osanga gibani luzinda so ampandikirawo akayimba awo bakayita kyesuubu kati wampandikira akayimba kyesuubu kakola katya akasigala era mufaawo kesuuba kaali awo mufaawo nekesuuba kati ya nayinawo omukwano gwange mita Tinta yali ku metro awo omusawo Tinta n'akakubako ku radio yaabwe bambi naye ninensanyuka era ku metro naye nga babanga abatakubye TikTok kuba metro netakuba sio yabasaba baganda kubalanga abasaba baganda ebitunga binkozesa metro era ngo omusawo omuganda sio ya kapteni babwe era ngo omusawo omuganda muna akayimba nendabanga kakola ki kati so in the process newabawo omulala akayimba akakaki akayimba permission no alaiko okuba aliwo omulala gwe yali akakoze ki gwe yali akawadde nkabirira Isma Pro ngama Isma Pro njagala yakayimba kenabadde nawe kenjagala onziriremu ndabanga akatakyaliwo nsawufiira yakayimba ngamba omanyi jangu ku studio ninawo obuyimba wano nga mpulirizamu nga ngamba kajamika kyabe ngampuliriza kali kajamika kya yayimbye akakamembe nga akyali mulamu embere nobereyo kawuliriza ngamba wa ani yali akawandisa jamika man that boy baddaye bajukiza kuba simanyi date njazi confirminga friends of Jamika ya twine ekivulu ebikota bana ekyo ngino okuba ekya Jamika licha omusajja oyo mwagala nga bwowulira yawandika membe such a talent ngenda munoonyako mujjeko interview babi yawandika akayimba ako kati kambuze akayimba kaba kandika mu studio nga banoonya akayimba kati kaliwo mu studio kati joja Isma Pro nangamba omanyi yayitanga muzukulu omanyi kana akayimba oba okasiima osooka kasasulako mpola paka wooli kamalayo naye sirika kuwa nga tovudde mu Ebonies konze kaali ne studio sasula biki munnaye obusente bwange buli we bansasula nga nteekayo bakaguza mmeka bansasula nga nteekayo emtoo 8 kati then ne studio awo nanzijako nite yansera nnyo kuba yanguza bambi yankwatirwa ki kisa kuba Jamika yali wa bei aguza muzzukulu yali wa bei jami nenga bampa kayimba nga kagwa nga nkawuliramu ninga ngamba sirika kuwa kati nga Ebonies bangi bakugamba vaayo nze nja ku promoting anja kola kinene ngani nganja kalambeyo nganze nsazeewo webinaagaana neme kunenya muntu era nakera ku machanga nze nengamba a flash geno nonye ekisingako kanve mu Tuesday tatantala kanve mu tantala saasibula na kusibula nga tantalo weera batantali yake walala ngangenda Isma mala kuyamala wiki binga ndaba siriyo nakkiriza ati vudde nalyo kampo olimba ne olutandiko toli marketing endo ogenze ku radio kiwalina ku strategy zonna abagenda ku marketing okatambuza saina osole naye nasoka kola video nga sinana kulutambuza mukwano gwange bamita Douglas wa Fixomax Films bambi nanga flash toina sente nesoka olimba tufunayo obutonotono waliwe nkugamba olimba lwali mu emikwano waliwo Hamza promoter nangamba flash wetagayo kasente kankuwe sikuwanga mukimukumanejinga bofuna omuntu nga asokumanejinga ajja kusanga ne kankuwe okoleki okole video tobocha nanga kandeete mu motoka Vixen yali chali wange Larry kambere mukugamba it was kwata it was friends and family atukola kayimba funa omikwano nga umanyo ina team mwalimu omwana mta Pros American Height so kataliwo American Height yakuba makeup makeup mitarora bambi naye yali wabwerere bawagira muntu waabwe nganze mukyaba ngamba Shalom kati video gikwate wote abe naba ku kamera nga sinda mukozi family kati Pros American Height antwala ku Beat FM awo nga mukunja akutte Kampala chaji kutta amade antwale wa teyasoka na kuntwalayo by the way mukunja afuna akayimba membe tamanyi nyiniko tamanyi yakayima naye nga akakuba ku Beat bakagabye wonna bakakuba ku macha mtoto no regular ne bakola nekivulo nagamba ticket yogena wangulo kuingira kabaira ojano nyimbira kayimba ka flash love ako no kamalayo ambi mache yankolera
nga simumanyi tamanyi mukunja Corporals American Heights Maka. tugende tumunoonya tumunoonya nemugata neyanza n'omusanga n'ekiwala yani ekiwala tebiseera ebyo ala kiva bere gumu yasamira muli kyasaamirira abatandika okuyimba mu kyenda babali kati ng'omusanga n'ekiwala kye Uncle Maka papa kyemanyi wafukamira yenze flash love w'emmembe nera omanyi ng'abantu nga bakoowa abayimbi agamba abayimbi bwe mutwe mujjanga mutuyisa bubi nera mugenda mmala mukyuke ndesogamba n'omuyimbi mu Uganda saaba amuleeta n'entambi ne mu kujja otwa interview first okomuka interview yasooka yafukamira nga atubuuza n'ogwaddako n'okuuta kati okuba essimu ebabbise anti owulira muli babi nze era namugaa ne mugamba papa nsaba mbeera ow'enjawulo ne mugaa papa nsaba mbeera ow'enjawulo kubaki ku bayimbi abalala abazze bakukola ebintu awo wenya ba Mary Nambala bamuferafera dda waki oyogereza kusaka kwogera ku papa wange nedda njogerako ebyaliwo Mary Nambala amufezeefeza obufumba awo bwobalayo Shalom ina info naye munaje oba oli mbega kakali Capital FM awo ofukamidde mu gadens mbambi nagenda nanyaniriza wagendera ku boda akengendere mu motoka eri omuyimbi ngo n'olimba otambula ng'olinya boda nalinya ka boda by the way mwakatulako babiri ne Shalom okira omanyi nze muntu nze sigenda kukuli kwe fakinga bulamu bwe banga sinaawo motoka lwaki sirinya boda lwaki neewole mu motoka ngwe mabanja mwanange wajja gamba akyayogeza bwa fala bwe bajja okugamba nedda baaba sijja fakinga bulamu tebagenda kumalako mirembe ntuuke n'okulya amabanja olw'okuba munenja gansanyusa mmwe muddeyo eri nammwe nga nammwe mugenda sulanjala febe osanyusa mbensanyusa tuli ku kwikironi mubeere ku kwasa naye pasate gyabwe nnene sente bakuwasa tu nsaswasa tu musanvu mu wiki naawe bakubola abagala kulaga message wano kwikironi emmanja mangu kashi ejjukiza nnyo ejjukiza nnyo kwasa oba osobola gyesonyiwe si mu bubi ejjukiza nnyo naye pasate gyabwe erinnya nnyo wanyuma kuwandala ni wali balinga n'aba mangu kashi emitwalo 2 mangu kashi bawolako ko mukwano gwange muta Madrid ngamuwola sente batuka omubanja nga bagamba wabula nange nina abenjagala bansasule batuusa n'amaloboozi abamangu kashi akuba kunya ow'okumusanvu aba mulala nze n'omutana yankubirako mu China n'okuva mu kashi mbamanyi mponye ngenda okulya Jerome, you took the money, not going to put the money. We are going to get you the money. Bakubira tata wange. Lwaki weewolanga. Nakubira mama wange, yasikira jjajja wange, nakubira mikwano gyange. Juke bafuna access ku simu. Bannange ofanga teoze clone app ze Uganda. Naye goba weewolera ki? Bakulanya ex wange, nankudaalira. Nagambo jabbo naabonane ngamba nzise bannange. Ate bawolera namwe 12. Bannange mbasaba nnyo Allah bataasa okwewola ku quick app ze Uganda. Naye oli mwewozi bulungi era naawe omanyi nti bawola 12 bawola. Kaya kati kwikiro nyatabudde ffenna bannayuganda lulinga etuwa omwezi wa wiiki 2 kati nnaku 7. By the way, ate esala Mane kwikiro Airtel WhatsApp. Are you tired of us? Emayo sala kaka 8. Ate alina omutima omubi kasojiriso gitasula bwe badde kuwaana okoma we qualify for 700 lusanvu. Nze newolako emitwalo 6 nemba tasula nga aziruddeyo. Ngenda okuddamu okwewola nga ate nzoze ku muntu atuddeawo mugamba mpenza sule nziremu neewole. Mitwalo 6 nga bampala 200. Namulekera simu. Yabwa gisigazi. Nze mokashi namutadde. Simu gisigazi. Bolwawo okubisasula. Tebaddamu. Namwe abayimbi mwewola. Tebaddamu kuwa. Abayimbi mikwalo gyange gye giba gyowana mpongo Devi kati. Gyewalira kugwe. Devi ayewola. Kati tuli ku mmembe manya mbozo tegwa buwomi tujja tugenda mu mpola naye njaga tumalirize ku mmembe. Membe oyo by the way mwayi mukunja papa yambeererawo nnyo. Olimba olwo Beat FM yalufuula nnyo. Nnyo ensonga yalukuba nnyo nti paaka tosa amala lunaku. Naye oli ajja kwebuuza olimba etwogerako mmembe katwalo yakatyo gattako ng'atulaba ajja kwebuuza mmembe lwe luliwa. Singobo lyawo mutima gwalinga kirawulinga ogulaba munda
Wandira byogwange lazima onsuza bubi wotoba simanyo bache chimwe josula mobeleyo beleno nekamunyela kankango budda bwekilo mwana twayangu wangako sibuyinza gwe wotolyo wange muwafuka chinango mukwano gwo gukutenga membe muntamo anti ebogomolyo lyeri mpambatira baby mbele no bele yo omukwano gwonne gunchunya mbobolyeyo mukwano gwo gukutenga membe muntamu Jamikali cha wandika kaimba. Thank you. You're talented. Thank you. Kati so papa bambi yanyamba nnyo kulimbo. Your first show? My first show. Performance. Performance. Ogenda kuyimba kutimba wa ogenda kuyimba emmembe. Engeri gye nnali nnyo ku Beat FM. Kati nzijukira. Edda bagitanga ekigunda kya Kampala kakintabuli kya muziki. Nzijukira. Waliyo dhadde waliwo n'ekyepukulu. Olujukira show ya Bitech. Eche Nambole. Kati. Ekyepukulu nali nkyali mu only. Bansubiza bage. So ekyepukulu kyo baleta Bana Boy. Ekyepukulu. Ekyepukulu mwalimu bakabiri kyali Nambole. Nedde ekyepukulu kya Katosa Banga walimu. Kyali kya mwaka kya ekyepukulu kya mwaka ki. Waliwo gwensinga obukulu. Zina kumwena mwali bato. Kyali kya mwaka ki abe. Yewala. Kiri mu 2016. Kyali Nambole. 2016. Wale ekya Bana Boy wale ekyali Nambole. Kyali kya mwaka ki. Kyali kya mukulu Abitex nga. It was like which year? Yes, jukiri wa 2018. 2018. 2018. 2018 kwanga 2018 olimba tulaite lunafuluma. Nalira ndi musomero. Kugamba tuli badda. No si kyekyo nali ndi musomo nga. Lwaki wasoma okuze? Kyolowooza. Ngo kati oyo 2018 kati nga bamugaba ku mulimu ogusooka. Oyo 2003 ng'akola internship ku university. Ng'akola intern. Mu kyaba Pax. Akola intern 2-3. Batimba ekyepukulu. Kati bangamba ngenda kubagenda. Kati bacontactinga. Waliwo yanga wayo mukwano gwa mita Clement. Clement yali ekiza Clement. Kati nga ngamba nti ogenda kola ki kuyimba mu kyepukulu nasabye Abitex. Kubwerere. Bakuwerinya aba promoter bayiga. Twatuula bannange nga tuyimba. Tebakumbya samu kabe waliwo promoter eyantimba eruweero. Bamita promoter. Sijja mwogera. Manoga ate yakugamba. Nedda bannanga awo. Are they informed you? Yeah. Ne bangamba tugenda kuwayo kuki. Kase ne tebampa deposit jukira weeguya. Togenda baga manti mumpe ki. Mtufu Allah bakola kasenga naliwe emyaka ejo. Senga industry eri wala nnyo. Wanje. Guno omutima ogwazaabu guno bannanga. Okitegeera. Omwana nga tugenda nga tetuyimba obudde bugenze n'abayimbi smart eri. Tugenda Luweero gye bagenda okumpa kase. Temwayimba Nambole. Clement nga bambi yalina emmotoka yawe alina Benz ng'avuga atekamu mafuta. Atulinamu essuubi tujja baba akabi anvuga ngende Luweero. Kati Luweero kyakuba bali baba batereddewo bano waliwo abayimbi abanene nga tebannatuuka saa ziri nnya. Luweero mu kisaawe. Atasooka kulaga taliiko nfuufu abamubyalo ebyo. Nyingirawo. Ndi emabega bangamba godda ku stage tekayo flash bichi batekayo flash batekeyo oluyimba. Bakuba intro ya mmembe. Abantu bafa. Bakuba endulu nzire emizira. N'enzira emabega. Nayo kikiza mbye. Ninga abayina go bakubirenga teyalinze. Ne bagamba bantu otatandika luyimba bamanyi nti yenze. Baka basanyikidde muntu mulala atalinze. Nina kayimba kamu okubireze endulu. Kumbe Smart Radio gye bakubako oluyimba erinnya side. Beat eri Luweero. Ne ngamba nedda. Sinti nkulidde ku kyalo nti abekyalo be bamanyi. Nensoka nenzira yime bagani banga banne. Abantu bakubidde gwe nga jangu ku stage. Jukira babidde mu karaoke jangu baga. Kale tandika ko kuyimbola. Nembaga ntandikira ano wansi ndabo bakitufu bakola. Bazikubiranze. Ngoli nyamadaala. Nga ninda kati ntandika nga bakuba kayimaga. Singo nga bawulira eddoboozi ndoza nga ate nga beeyongera banene naluka kusenya nsuka nenyimirira wenti naye nga nze manyi kyendiko nkankana essanyurize naye nga jukira nina akayimba kamu baŋŋamye mu ndwerwewo ku stage abayimbi tewali
simanyi luyimba lwa kuyimba lulala luddako nga mazaawo nayimba emmembe emirundi ng'ena. N'olyoka bakaasa emmembe. Nga tebakoowa. Nga baagala emmembe. Nga baagala emmembe. Nemaliriza. N'olyoka akufuwa bwe 2,200 1,500. Bampa sente. Tebakuwaya ku mwanyi, manyi bafuwa ne mwanyi abeeruweeru. Ate tusisusa. N'akuwa eri envu. Tusisusa ewaffe gye nva. Asi wali egunja enswa tebakufuwa nswannaka. Naanansi ze ziva. Obunanaansi bwamwe obutawooma obukubu. Bwakugulinga omutwe gwa. Kyakuluma obwedda. Audio vibes. Obunanaansi bw'olwo tebuwooma. Bwa butono bwe. Kyakuluma obwedda. Nawo kankyogereko. Ng'okuba oluyimba. Nkuba oluyimba nga banyumirwa. Nga ne audience jukire badde obwedda bagiwadde bakariyoke. Nze muyimbi asoose. Basanyuse bakoze ki. Ngenda okuva ku stage nga promoter yeekwese. Subhanallah. Nga tayagala kumpa sente. Yagamba twala ku budde obuzeebuze nga bebajje. Nga ngezeza akalijukira omweguya. Togenaga nti mune kanyumba yeshu esooso okukola ki. Amune nkwata kubo nga ngenda. Nga Clement angamba ninamu amafuta mu benzi yange kyobonaabona tugende. Bino bibaawo mu kutandika. Kati emikono gye nalina gyali gigumye. Yangamba gyani tugende kirungi ozenga sitatogidde ku taxi. Tugende nga nziza Kampala. Kati nga ngamba tobyelalike kati nga nze ngamba nabadde neesunze bakire mwakirimba weeko ku ssente z'amafuta. Okitegeera nga mpulira kinnumi. Naye nenkirekerayo promoter. Buli we musanga ne bangamba yagenda okutegeka. Sisobolera ddala kuba yakinkola. Nga ntandika mu. Bambi si yeye yadde. Si yeye. And by the way, omwami y'omu ku bantu abanzizaamu amaanyi nangamba Flash n'osobola okuyimba mwami bajjo. Talina buzibu yadde. Ali awo. Naye ye she yasooka. Nasanyuka. Ne mmanya nti. Oddayo akamami omunyumiza. Mami namuwa. Ale nga nninda kutuukaka. Mamugula akasimu. Nga nakamanyi. Awafuna abanya ka smartphone yawo. Waliwo Huawei. Nalinawo tekaina kahopa kali kaki. Omuwala muyita Prosi. Nakyeyina Prosi yali yakampa. Ambi. Nayambi oweereddwa nnyo mbulamu. Gwe. Nze abantu bampadde. Abantu bampadde. Oliko omwagalwa wanyaba eddagala ly'ogweta omwagalwa. Ogumanyi ogwo. Oba maama yanywa embwa gye bayita mwagalwa. Oyagalwa. Abaana bamba njagadde. Nze smartphone gye yasooka okukwata oyo mwana nakyeyina Prosi yagingulira. Ale smartphone yasooka okukwata. Yali buzo ya senior phone nga nkoze bulungi. Nabisa kadanya nga oyagala simu. Nganyagala kuwagenda kwa senior future tugenze mu Western Uganda. Mu geography trip nga sina simu. Nanga no, not now. Nanga but if you get a single digit new senior for you CE tukuwe simu gyoyagala. Kana nyamba nenkola senior phone nkola. Ezo mubadde bagagga kuva mu buto. Kuva ku jjajja ffe tuzirina. Temugagga wadde kati. Zigenze bukulu. Zigenze bukulu naye nga tutawo. Kuba mpulira ebintu bya university birimu biki kati birimu Seta High. Mwayagadde nange Good Shepherd High School nansa. Katoke kayimba kati akapya akaliwo kuba kati ngenda kweyongeza bweyongeza. Obudde butukutte sawa ya by the way butukutte. Naye by the kayimba nakayimba bakayita akadde. Akadde nakagala nnyo awo twakayimba ne Rain. Rain ono mbaka fadda ku banne banawe baga South. Rain mumulabiranga ddala omuntu waffe tugwa naye. Rain oyo. Tugwa naye. Waffe ddala. Mwami mfisiza kadde nawe okimanyi tebuli kyanku kyawe. Ebukya. Mbukabya bano nawe. Koye wagala naye. Kyekimba kiseka. Okyemoola. Okitegeera nanga mbusimanya mbu laavu tesasula fiizi leka nkole. Naye nga kiruma. Kati gwe kusajja ne laavu oyagala olondako ki? Mukwano. Sente tujja kukola. Mukwano mugulya. Sente tujja zikola. Does mukwano payaka? We shall get money. Omwala yenna ali eyo tutwala ebigambo byonna ebikubyawo. It comes to money, money is money. Yes, and mujja kufanya omusajja alina sente, yes, wadde oli singo ofa oli bagamba omulambo omugagga. Tokkiriza kufanga oli mwavu lwa love mwala gwali eyo. Ffe banyaffe baagala taffe banga batusanga ku ntikko kati tuba tuli mu YouTube. Nagamba nga hayo ngakutteko tebukya kati ndaba. Naye kasita wasomera amasomero ag'ebbeeyi. Kuno omusajja nga alina sente. Gewawulire goli. Twagala project endala? Ninawo
Wawoma ne Audio Vibes. Then Stamped and Sealed. Audio Vibes, mukwano gwo. Yeah, bro. Yeah. Kalama kachangaza. Kanyabe chik. Yali ayimbira gwe. Kanyabe chikangaza kaza kanyabo. Nekirimi bannange. Kanyabe chikangaza kanyabo. Bwe kanyiga kakababo kabi kanyabo. Akwagala akusanga wa music wo music socials. YouTube Flash Love everywhere. Zonziraba. Yeah, Flash Sagala Love. yasenga so bijja kunyaga Shalom akulaba. Nzanye nyimba zo. Yeah, Flash Love. Dumu comment wa nga mama Shalom nanga nzijukide yeta yambola. Nze mugoba na night wangoba era mukama mulungi banaki. Naye nga Flash Love era bowoke bede Flash Love oba Jab Music. Jam Music. Jab Flash Love. So ngenda bba mweyongeza sijja nja muletanga atajja kwogera ku parenthood. Atejukira muyimbi muzadde lwe mukomya wanyo siwala. Vibe namwe mujye badde y'amaani. Katirina. Katongambye ko kutumira ko bachali bange jasi. Banange tumira. Banya ba sponsor. Oba business. Banyu nzo anduka star ku chaza. Ati bena. Tuina wake up band. Wega live band ku mikolo bichi please. Ku mikolo. Contact me. Nenda ko njagala proposing da mchala wange mu July. Kati tugenda kukolera akantu. Live band. Ha naye kimugambye. Kimugambye. Kati gwe wake up band. Enewe newe nchogera July. Njagala of course twachala. I want to make it official. Njagala ku birthday yange mu November. Wow. Muteke kakaweta. Ululu. Kwikiro ndibajagira. Socials za fe wake up band eberayo. Mutera kubira wa Monday mukubira wa. Monday twawumuzaamu naye kataazo Rocksat tulina ku Gladiator awo masanafu atulina Rockutano gayazeeyo nera nawo baayo sometimes Saturday tubeera Masaka Sports Club Masaka Sunday chill out bachengera so abagala wake up band kwa hiyo social media tujifollowing kweli ku wake up band ku social media TikTok everywhere jeri mutola waka wafe atenga ku Easter Sunday Jab promotions tuli ku Rose Gardens chengera muga tusendongo ngena basendongo Audio Vibes bele yo ha njagala kwanga kuwenjulu ng'omwana oyo ayimba kuba kimanya ntwayinza okufa ati kati omulabaye ate kati njagala tukube endongo Shalom tebutoddamu kusirika nnyo kuba kati olaba mwe muyina amasannyalaze kati kezze ku masannyalaze fe ati munnaye fe batuwa ssente okufa kati nno ku luno ojja kitegera nga tewali ssente nengo nga tulina okubaawo so Easter Sunday tuli Cross Gardens echengera bane mujoweka band waliyo Flash Love ne Audio Vibes wa Kanyabo tuli fena tuli banji bayimbi banji Chosen Becky King Saha banji nyoje bali jali era nga Chimboa Pro Max I love you bro Chimboa ono naye muyimbi akaya kuyimba naye manje onanye search eringa edibaliente oyo Chimboa Pro Max aina kayimba manyozina yeah kayamba nyo kuzina muvuka abana akulidde mugeto ba manyozina abika ali amugogo ani omugogo wa Musa abula tuveyo manager Simaengo Steven welcome band salute I love you tubadde ne Flash Love tujja muleta ate mu direction indanenga agambye agenda base bako aye nange mbasula tujja base bako musule bulungi mwera ba kuba thumbnail